Atenderezi wa gurumizwe o ishtafe tonda na mama na mgerika abawango buwangwa mabuwangire buwabo ndi chitanga alamba sinike chitanga alamba kwa garamba sinikiro kwa garandi vumu mba sinikiro vumu ndi dembe mba sinikire dembe mba gombogo che wagula erizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbala msuzako bachika na mwena abampuriza mbitibi ya mwebenja uro twebaza chitafe tonda na mama na mgerika wepone wajajafe mbitibi ya mwebenja uro na te kwa kade kano keturimu ako kuchuswa kwensi ya fe eyo munda wepone ya waweru katonda tude munda munza ramsa katonda tude munda mugwe nga katonda etengere de uruwa dembe okubuza mtima go yukutakanya na bigambo vyo gendo ukubela ngo uliriza sawo bisule muguruka weyonge yonu ula mugo abo vikoze se ukubela ngo zukusa amazima aga kutudemu nga tutuna kubira nga tutandika ebaruwe ya kadekano okuva Abatuuze Abasengendo ezo buchwezi awankidwa nga the Predenian Corrective saba tukure echikuwe echechibina chechitudemu ngo ingize chitanga recheru mnyenda tengo furumia zabu mkamwa ingize chitanga recheru mnyendo furumia zabu mkamwa ingize chitanga recheru mnyendo furumia zabu mkamwa ingize chitanga recheru mnyendo umia sabu mkama kwata kumtimago ulizengu bayo mtimago mtimago yeye karu yomoyo mtukufu ere saburi yetukufu motu de omagarwa obutukufu bobo mtu womu nda tude muguru sigenda kowa kubena nga nkujukiza kino kubanga baku ingiza mubu tuwa nobulimba nga badinga n'ebigambo nange kankole kintu kyekimu okusobola okubeera nga nkuddinga n'ebigambo osobola okubeera nga owuliriza amazima gano paka weganaawulizibwa okuva mu mutima gwo otegeere nti oli mutukuvu era oli mwana wa Katonda omulamu fenna tuli tonde etukuvu tutudde mu ggulu tetwajja wano kubeera nga tukolerera ggulu eggulu mwe tutudde Necha tuleta kubera nga tuleta ebirungo ebyeggulu mwe tutudde okubireta mu nsi gye tubera tuzaliddwa. Kikasanyo k'obutonzi. Muzukuke abaganda bange. Byenjogera kombi manyi kubanga mbiwuliriza. Okusomesa kwange natandika okubera nga nsomesa nga ebyo bakama bange bye bampisaamu byensomesa mwe. Kubanga the experience is the best teacher. Sigenda nga koko msomero kusomesebwa. Sigenda byonna byensomesezza oba byenkola ki. Biva mu experience jempisemu. Era buli wona ayimusa amayengo go mu mubiri go n'ensi yo. N'entegeera ye y'omwoyo wejja kujja automatically. Mukore ebyombo abagalwa mwejjeemu obugayaavu embeera nga muyagala okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya. Mwe mulowooza nti mukama waffe jjajja Kawumpuli ne maama nange gagenda kuleeta ekikopo abayiwemu amagezi mwerimba. Mwina okubeera abamalirivu, mwina okwewaayo, mwina okuddingana ebintu embeera nga muyagala mubikwati. Mwino kuandika wansi. Bisobola okubeera nga biyingira mu bwongo bwammwe. Basabinze mweggyeemu obunafu. Bwe mubeera nga muyagala mufuna obuwanguzi. Ekirala kyensirabira kujjukiza nti tewaliwo gw'osinga tewaliwo akusinga fenna twenkana era twagalwa kyenkanyi. Emisambwa n'amayembe bakutega we baddaawo ne bakujajjatta ne bakulowooza santi oli wanjawulo nnyo ku balala ebeerekizaamu yo obadde tokimanyi. Ebeerekizaamu yo bo bali be batica ate be babeerawo okumakinga. Akutega n'akujajjatta n'akulowooza santi nno ggwe oli wanjawulo ku balala alabe okagwamu akatego. Oba ojja kudda mu mutima gwo omutima gwo gukugambe naye fenna twenkana. Kubanga fenna tuli njuba, we are the son. Son of God, tuli njuba ya Katonda. Fenna. Wewao. Ebaru egenda bwete. Tuwala msizako, abo Uganda, abatudde ku Sengendo, ennunjo kuzama, Sengendo Nattimba. Abagarwa, banje kumwe,
mwina okutegera n'okumanya kukirubirwa ekyenteekateeka y'omwoyo okusobola okubeera nga gutambulira mu nsi ey'obulongo obubiri obukontana era n'okubeera mu kwagala okw'akakunizo ak'enkyukakyuka nga wegufuna okulaakulana yagwako nga gukozesa oluyimba olw'ekitangaala n'amaanyi okuviira ddala mu tterekero ery'obutonzi lye muyita Akashia Records mu lunyanyembe. Abagalwa, abamu bawuliriza obulumi n'embeera ey'okuyagayaga nga biviira ddala mu ndaba ey'okwesongamu ennwe n'okwesongamu bo n'okusonga ku balala. Bino ne bibatuula ku nfeeto okusobola okubeera nga bategeera amasomo gaabwe ge baba bazze okusobola okubeera nga batuukiriza nga batudde mu nnyama. Singa emyoyo gino gitandika okubeera nga gitunuulira obulamu bwagyo nga gikozesa endaba ey'emitendera egya waggulu n'okufuna okutegeera n'okumanya nti Sengendo Nattimba ly'essomero erituddemu amasomo ag'emitendera egya waggulu. Abagalwa, w'ofuna okutegeera n'okumanya ku kino tosobola kubeera nga ogwa mu kubeera nga nga otandika okubeera n'endaba ey'ebintu mu ngeri ey'enjawulo, tosobola kugwa. Abagalwa, ensobi z'oba okoze gonna gabeera masomo. Singa olina obusobozi okusobola okubeera nga okyusa ebyo byonna ebibeera bisobye mu bulamu bwo n'obitwala ng'amasomo, omwagalwa, tosobola kugwa mu bunnya bwe bumu bozoogwamu mu lugendo lwo. Era buli w'otegeera ensobi zino zo z'otambulira mu bujjajja bwo, kiba kitegeeza nti kijja kusobosoza osobola okubeera nga okwata eddemeezo oba ekkubo eppya. Abagalwa, obusobozi bwonna obutakoma buteekebwako era butondebwa eri mmwe musobole okubeera nga mufuna ekyokulondako mu bulamu bwammwe. Mu ngeri eno tubasaba mulondeko ebyo byonna bye mubeera mulonzeeko mu ngeri ey'ekigezi, kibayamba okusobola okubeera nga mufuna ekyokusalawo ekiddako eri obulamu bwammwe. Mumanye nti byonna bye muzze musalawo mu lugendo lwammwe byasalirwawo dda mu lugendo lwammwe nga temunaba kubeera nga mujja ne mu nnyama gye mutambuliramu, mu nnyama ennyingi ze mutambuliddemu muzze mubisalawo. Mutonde amakubo ag'okutonda eddemeezi ery'eddungi mu lugendo lwammwe. Mutandika okubeera nga mutambuza ebintu mu ngeri ey'obukakkamu era ennyangu. Okusalawo kuno kujja kuyamba buli mwoyo gwonna ku Sengendo Nattimba ogutudde mu nnyama okubeera nga gutambulira mu mbeera ey'obukakkamu, guteeke ekiruubirirwa eky'okubeera nga gutuukiriza ekiruubirirwa kyagwo. Katugambe ekintu ekikukakkanya kiyinza okubeera oluyimba, kola ekyo wekibeera nga kyekikuza mu bukakkamu. Wekibeera nga kugenda kuwugako oba kunaabako n'okkakkana, kola ekyo ekikolwa ekyo ekitono kyekikuyamba okusobola okubeera nga osalawo ate mu ngeri ennungi. Bangi ku mmwe mujja kutandika okubeera nga mutegeera nti okusoma n'okutonda kubeerawo buli kadde. Era buli we munaakulana mu ntegeera yammwe mujja kutandika okubeera nga mufuna ebirowoozo eby'enjawulo ebinaabayamba okusobola okubeera nga mujjajjatta eddembe n'okuteeka essira ery'ensi yammwe ey'omwoyo nga ekintu kye mulina okubeera nga mukikwata n'obwegendereza. Abagalwa, mumanye nti mwateekateeka nga temulaba kubeera nga mujja mu ssomero ery'amama Nattimba.
Mwate kateko kusoburo kuwela nga muja mufaino chapter eno jemurimu. Mwekirizo kusoburo kuwela nga mulaba. Mulaba omukisa gwe chikula cha mwe. Mungere yobwa na gwano. Mumioye jitude kusengende eno. Nga muri bumu wa mune mizi moja mwe. Abagarwa muri wano kusoburo kuwela nga muiga. No kula akurana. Okuwela nga mova mkomo ewe muze mutambuliramu. Abagarwa, muri baana abannattimba abatudde mu ssomero lino. Era ng'emisomo mingi gwegiri mu butonzi. Musange amaanyi okusobola okubeera nga mukozesa ekitangaala eky'obumu n'eddembe okusobola okubeera nga mutuukiriza ekiruubirirwa kyammwe ekyabaleeta. Mubeere bumu wamu n'obulongo bwammwe mu ngeri yonna esoboka. Kubanga emyoyo gyonna jitegeera eddembe lya ddala n'amagezi agaddala okuviira ddala mu butukuvu bwe bubeera buka emyoyo gye gibeera gikaalakaala najo mu lugendo lwagyo kubanga emyoyo kitangaala ng'omweyongera okubeera nga muzuukuka mu ssomero lino erya Sengendo Nattimba era nga we mubeera n'ennyontwa ey'okusobola okubeera nga mudda ewaka mufuna okutegeera n'okumanya nti omwoyo weguli buli kiseera okusobola okubeera nga gubalungamya n'okutuukiriza ekyo kyonna kye mwajja okusobola okubeera nga mutuukiriza kasita munaawuliriza mu nda yammwe. Abagalwa, tewaliwo kitonde kyonna ku Sengendo Nattimba kitayina buyambi kuva mu nsi entukuvu ey'omwoyo. Era nga mulina obusobozi okusobola okubeera nga mulinnya ku nfeete enkonge zonna ezibeera zizze eri obulamu bwammwe. Nga mukyusa endaba yammwe y'ebintu kubanga buli kintu kyonna kitudde mu butukuvu era nga nammwe muli kitangaala ekitukuvu ekyajja wano okusobola okubeera nga kiyinjiwala mu magezi n'entegeera mu bufukunya bw'emyaka bimuze mutambuliramu mu bujjajja bwammwe. Muzannyo omuzannyo gwammwe nga bwe mwaguteekateeka muzina amazina ag'obutonzi bwammwe paka nga akatambaala akaba kwatira mu kizikiza nga kagudde ku wansi w'ebigere byammwe. Mulabe ekitangaala era muzannyire mu kitangaala kino paka eddembe we linaabakkako mwenna ne libabugaana. Sengendo Nattimba essomero lijja kuggalwawo lisobole okubeera nga lidda mu nkola ey'eggulu nga we lyalina okubeera. Abagalwa tubagala nnyo nnyini ddala yeffe abakakiiko akasengendo ezo akasengendo yeffe abatuuze abasengendo ezo buchwezi abamanyikiddwa nga the Predenian Collective akume.